walaba wanabu ya wandi kibaluwa mpala mentingaji wandi kila speaker angagamatite wabaa umu utuye na adamu kunchi kila mpala menti kukujia kona kadama echoba chita inferiority complex katibu wa mulonda mchifunga alaba tachijula mburonji neba muteka kata abantu haba msingo mmanjirifu nogo kubu kati abera abegendereza buli sawo akagambana ikano ono bwana shininga agenda kumbika ono bwana shininga agenda kumbika uyimirira otya ku radio nga prime minister no ganti yo yagenze sijja kumusasula sinti sizize si ya ino buvunanyizwe kumusasula naye sinza kunenya Nabbanja nze ngomu bakawa parliament sisobola kumunenyeza ko dala kubanga kiki kye wandi badusubira mu Nabbanja ngwafuse prime minister wa Uganda kiki dala kye wandi badomusubira mu Nabbanja wa buli muntu yenna gwamanyi nolwekyo simunenya nnyo naye ndowooza president Museveni ayina okubanga gavumenti eno gyawumanize nze nnyo akikendeeza abasajja babe balwana entalo eziri strategic abakyala balwana entalo za makeup ze ziri awo omusajja waba alwana olutalo oluli strategic ne musajja munne ate omukyala ya alwana lutalo lwa makeup onayambadde ekitenge ekisinga ekyange onayambadde engatto esinga eyange ono tomulaba ye bwanyirira ono bamuwadde emmotoka esinga eyange so ebyo president Museveni bye yatwagaliza tetulina kyakkola.